Mwasi bi mutya muna abayizi baffe mwebale nnyo okuwochinga abakomentinga mwebale era byonna bijja kulwako olw'obulungi bwaffe ffenna kati olwaleero tugenda kulaba tudividinga tutya complex number ne method eyokubiri luli twalaba method eyokuleetinga other complex number naye leero gye bayita okurealizinga denominator abajjukira mu olevo math kubayita rationalizing the denominator ne wano because tuli mu real and imaginary tugenda kwesanya ekigambo realizing the denominator kati singa abatwadde nti z1 eriko to x 1 plus i y 1 ne z2 ngeriko to x 2 plus i y 2 baagala tufune z1 over z2 kino kintu kyekimu ne x1 plus iy1 over x2 plus iy2 kati method tugambye realizing the denominator okay what is to realize tugenda kuintroducing a perfect square denominator is multiplying by its conjugate mu complex number conjugate yetya yeye taking a opposite sign ya original ekitegeeza ate bwe tuba tukola conjugate sign ya imaginary yokka yekyuka real part tekyuka ekyo kinoting kati wano kitegeeza tujja gamba nti x1 plus iy1 over x2 plus iy2 kati bwe ngamba tu realize kijja kuba times x2 minus iy2 eno ye conjugate yenu over x2 minus iy2 wano mathematical oba toyina kyokoze it's like an innocent one kubanga kiba 2 by 2 that is 1 kati wali kikyuse kati wano multiplication twamukola wamulaba oba olikoolinga ng'oteekamu ng'oprocedinga mu maaso nga bwe bikola ki nga bwe bigenda tetugenda agenda nnyo mu algebra ali so much detailed olw'obudde naye katufokasinga okutegeera tweyambisa obudde obutono tutegeere nnyo for example singa tuba ne example nti z1 eri ko 2 3 plus 4i nga z2 eri ko 2 2 plus 2 plus 3i okay kati tufune z1 over z2 kyekimu ne 3 plus 4i over 2 plus 3i nga tweyambisa method eno realizing the denominator taimuzinga into 2 eno positive kategena kufuka minus minus 3i over 2 minus 3i katukubise tugambe 3 into 2 minus 3i plus 4i into 2 minus 3i over mufunzo wano olaba this is a perfect square plus 1 minus na ye kale katuchukole 2 into 2 minus 3i plus 3i into 2 minus 3i tufuna ki 3 times 2 6 3 times 3 negative 9 i plus 4 times 2 8 i plus 8 i 4 i times 3 i tufuna 12 i squared okay but i squared is a minus at one waliwo minus efuka plus ayina kuba plus 12 i bwete webuze erese minus ate wano wedi waliwo minus kati ne minus nefuka plus now over 2 times 2
4 minus 6i plus 6i. OK? Minus 9i squared. Okay? 9i squared. But it's a minus. Minus 9i squared. Tugambi, I squared. Ye negative what? 1. Katwe nakola negative into negative 9. Yeah? Efuka positive what? 9. Now plus 9. Tulifena. Tugambi perfect square rwansonga kati. Eno neno. Bifudde. Chiringo kwa tabu kwa seno tu yafe. Noji square linga. Neno noji square linga. Tulifena. Nyutujamu. Minus. Netufuna negative 9i. Ne wano tufuna 6 plus 12. That is 18. Netufuna minus i over 4 plus 9. 13. Ngayi answer yaf. Okay. Ine methodi. Tujirabi. Nonye namba impitirivu unawo ujisanga gezamu nga weyambisa methodi. Yonagwe ekwangu ira. Kati twalabyo kugatta, tulabyo kwawula, tulabyo kukubisa, n'okugabiza. Kakitegeeza complex numbers tuba tuzimazeeyo mu nga tweyambisa gundi ezo. Kitegeeza mu lesson ya feddako tujja kufindinga, tuforminga tutya simultaneous quadratic equations. Bwe baba kuwa the root of forming otya quadratic equation. Kali. Msibe bulungi tunaba tumizikali. Tuwela bila okusubscribe.